Ignatius Muganyizi yalondebwa ku ssentebe bw'akakiiko akakulira eby'ettaka mu disitulikiti y'ekikuube era n'ayisibwa sipiika w'olukiiko lwa disitulikiti Christopher Nkalu mu lukiiko olwatuula ku lwokutaano lwa wiiki ewedde. Kyokka olwaleero abantu nga bakulembeddwa mu ssentebe w'ekyalo ky'Abayanja John Mugabo balumbye ofiisi ya RDC w'ekikuube nga bawakanya okulondebwa kwa Muganyizi bwe balumiriza obufere n'okwekobaana n'abagagga n'abanyagako ettaka lyabwe nga tebamanyi. Akubona bwena gwa Muganyizi tinchirya nokinga tinchinga abwo kutina ngundo mukibanza cyabandi zira mu ruhanga wo mutima ogurungi tichukuharana muntu bacho abwe mikore yaye niye tuletere izo kujyo maisho gawe tatara DC twangire apa cyo musayijyo gwa Muganyizi kirgato yanje niho kiga henyine kuba kumugambaho hine no buyagiraga ngo arenda kubeshereka mu karitusi mu kampu ni ngabateme to come in to help force the district council's decision of electing Muganyizi or appointing Muganyizi as chairperson area land committee. Muganyizi is not the only person. I hope he's not the only person. Kikube is wide and rich. RDC we Kikube Amlan Tumusime yebaziza abantu olw'obutatwalira mateeka mu ngalo era n'asuubiza okukola ku nsonga zaabwe. Kubagambira nti nyowe nka RDC wa Kikulu ntaijanu kuzana kwenda kubagumiza omuntu omugambo ogwo bamukomerege byakanganya nja tasa okulabamu. Tumusima yongeddeko nti abamu ku bakulembeze ba disitulikiti batandise okumulwanyisa kati baagala ajjibwe mu disitulikiti olw'okubayingiriranga mu ddiiru zaabwe n'ategeeza nti bino byonna wakubitegeezaako minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba asobole okuyingira mu nsonga eno nga Muganyizi tannaba kukwasibwa yaffeesi eno. Kalieregewo ku mutawuni ogwo bateekayo meeting amulani tuna Mwanga Kikube niwo bandese nyowe ntaija nukola ki tugezezaako okunoonya Ignatius Muganyizi nga tuyita ku ssimu ze ezimanyiddwa okusobola okutangaza ku nsonga eno kyokka n'atujuliza abakulu ba disitulikiti abamulonze era n'agaana okwogerera ku kamera zaffe.